ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك خير ما في هذه الليل ونعوذ بك من شرها، ونسألك خير ما بعدها ونعوذ بك من شر ما بعدها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال المؤلف رحمه الله: الحديث الثلاثون عن أبي ثعلبة الخشني بن الناشر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان. رواه الإمام الدارقطني. مجد مجد الله تبارك وتعالى. وشبه الإمام النووي رحمة الله عليه رحمة واسعة. إذا حديث الإمام يسأله نتبع الإمام أبي ثعلبة الخشني. أبي ثعلبة الخشني من يفي إيجاز وقاسي إلى أبي ثعلبة الخشني نيغا فوزاري يجبكم بالناشري رضي الله عنه وأرضاه. يجا تفقما ما فوقتانو لأن برزوك سيدك صلى الله عليه وسلم ويالوجي مدينيو نجنا إلى الشهادة صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. يجوز حديثين يقول سنغا زرينيا زيتون لهم حديثين. نبينا صلى الله عليه وسلم: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها. الله تبارك وتعالى aine ebintu byetulabikako okukola nga kutandanga n'obizanyiramu n'obigayaaliramu byafaraba ebyalagira mu Quran bikakatako. faraba ne wajibu byebimu. kiri faraba kibeera wajibu. ebintu byonna byakulagira bikakatako fala tudayi'uha, tubitekamu omuzanyo. assala ng'okusaala, assawm okusiiba, alhajj n'ebiva mu kiruga ebyo. wahadda hududan fala ta'taduha, natirawo ensalosalo bwe tulina okukoma okuzunga zita boundaries, tugezanga nosala ensalosalo ezo. wahadda hududan yakulaga wokoma ng'omusiramu amakulu ensalosalo za Allah. ala wa inna himallahi maharimu, olw'olugira haramu oba olibusa obusalosalo, olw'okola ekyo kyonna nga kiri haramu oba obuse olusalosalo lwa Allah. agenze mu bikola eby'omwezi nga si mufumbo kibooko 10 kibonezo Allah yakiteekawo. omuntu anywa omwenge akuba kibooko 8 kibonerezo kya Allah. ebyo nebyo bitibwa huluulu. ate nekijja osi huluulu nga kyegeezamu ensalosalo totenda kusooka. kati mu hadithi eno ebyali atulaga sallallahu alaihi wasallam nti ensalosalo zonna Allah zitulaga buddyo, bukono, mu maaso go ne mu bwongo. tosukka wano toyingirawo lukasimu obamirawo omwenge toyingira. ebyokulya bingi naye bino tobirya biri haramu. abakyala balabise bulungi naye si babo. lwogezaako okutambaala oba osukka ensalosalo. nagenda maaso nakugamba nti waharama ashiyaa fala tantahikuha, byobakulu byabagamba nti biri haramu, kibisemberera
temubyebagalanga yatunyumira ku Quran ekifula Quran kyezitowa inna sanulqi alayka qawlan thaqila inda kussaako ekigambo ekizitowa amakulu Quran ebintu ebiragiro ebirimu ebyatuziyiza al awamir wannawahi ebiragiro ebiri mu Quran nebyatugaana okukola ebigisoya anakkiriza Quran nebimenya mu duniya ku akhira tajja kumenyeka ate anayagala Quran wewuke amakulu nga byagala byakola nga tagobedde Quran akhira ngezitowa kubanga ebintu Allah byayita akhira biri bibi mu Quran inna sanulqi alayka qawlan thaqila Quran yagiyita ne yawmul qiyama abiyita bizito okulaga nti anayita ku lunaku oluzitowa alina kwekwata ku kitabo ekizitowa Quran bw'oba oyagala olunaku lwa kiyama wewuuke faaleika bil Quran weekwate ku Quran ebiragiro byayo nebyatuziyiza naye ng'oyagala kiyama ezitowe suulirira amateeka ga Quran al-Karim olwo kiyama egenze kuzitowa ala al-kafirin ghairu yasir kubajeemu yawmul qiyama tegenda kuba nyangu abadan tegenda kuba mpewufu egenda kuwewukira abo bokka bwekitunira mu bulamu buno obwensi ebiseera ebimu Allah alina abantu baawa mu myaka gye egy'obuvubuka n'apakasa nnyo mu myaka gy'obukadde n'awummula ng'alya kuziyapakasa ate nosanga omukadde ng'emyaka gy'alimu tegisaana kunoonya kalimo nga ne bwagenda okusaba akalimu ne bamutunulako tebamuwa esooka bagenda omulagirira bazzukulu kati bagaa nti jjajja ono tunamuwa tutya orders olw'ekitiibwa kyetumuwa ne bamumma ega nti tujja kukuba mulimu nze abalinamu ku mpisa tebasobola kukuba akubogolera atya nga obisobeze atalina mpisa asobola okukuwa ate nakkanda olinga katabanike naye ngaemyaka gimuzaala kati nosanga nti oluusi Allah gwabawadde n'akola nnyo mu myaka egisooka obukadde bugenda okujja ng'awummula obubuzanga mukadde anyirira tula butuuza kulya kati n'anaakolera kiyama nakkiriza Quran nemmenya kiyama ngewewuka saba Allah tabaraka wa taala atuwe Quran kiyama wewuke wasakata an ashiya bwotunira ebigambo bya Nabbi sallallahu alaihi wasallam byewunyisa obedda kyayagala kiri wano wetulaga mu byonna byonna obedda kyayagala kati ate wetulaga wekiri wasakata an ashiyaa rahmatan lakum ghayra nisyan n'abaako ebintu byatayogera n'asirika busirisi natakugamba nti ekyo kiri haram oba wajibu n'asirika nga teerabidde ghayra nisyan naye lwaki rahmatan lakum kubasaasira si buli kimu wajibu wekitaba wajibu haram wekitaba haramu wajibu wekitaba wajibu haram waliwo byeyasirika natatugamba nti haram oba wajibu ghayra nisyan teyabyerabira fala tabhathu anha tekakutandanga notandika okubibuuzaako ebyo byeyasirikira mu hadithi wedda byonna byetwogera wano wedda wanoonya sallallahu alaihi wasallam waliwo ebintu ebimu abantu bakuba amasimu ne babuuza ebibuuzo naye nga kyabuuzaako tekisaana kubuuza esookera ddala Allah ali yagaana basahaba okubuuza nga nabbi akyaliwo ya ayuha alladhina amanu la tasalu an ashiyaa in tubda lakum tasuukum abanga bakkiriza temubuuza bintu temuyitiriza kubuuza lwaki bali Allah yabagaana Quran yali ekyakka ng'essaawa yonna bayinza okukibuuza nekifuuka wajibu oba haramu aturiduuna an tasalu rasulakum kama suila Musa min qabl mwagala kubuuza nabbi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ng'abasajja babuuza nabbi Musa ente kala ki buwanvu ki bunene ki ne kala gye baakuma okubuuza gye baakuma basitoyeza baga nti ya yero innahu yaqulu innaha baqaratun safra bagenti nti ya kyenvu nga tikuli yali agirabye anti mwe mubuuza qalu du lana rabbaka yubayyin lana ma lawnuha atuli ne kala okubuuza buuza buli kantu konna kivumirirwa mu busiramu ebiri haramu babitunyonnyola ebiri wajibu ngenda kuleetayo ekifaananyi kitono enviiri ezibeera ku mubiri gw'omwana Adamu shariya enviiri zonna omubiri gwonna shariya ezitekuliramu emiteeko esatu waliwo ma umira biizalatihi waliwo obusiramuzi bwatulagira nga kiri wajibu okuzijja ku mubiri gwo ng'ebitundu byaffe private parts ebifo ebyo omukono we gugattira ku lukokola ebifo ebyo enviiri ezibeerawo ziri wajibu okuzijjako ne wabeerawo omuteeko manuhiya an izaratihi ze baatugana okujjako nga ekirevu tetukijjaako obuntu bw'oku maaso obukowekoowe ebisige ebyo tetubijjaako natugaana shariya etugaana okubikwatako ne wabeerawo ze bataayogerako esirika busirisi tukimanyi nti omwana Adamu ku mubiri gwe wabawo ebifo ebirala ebiriko enviiri ati ng'omwami asobola okuba n'enviiri ku kifuba ku lubuto ku magulu ku ntumbwe sibe guli yasirika busirisi kati ezo tozibuuza kiri haramu ozijjako oba kiri wajibu tobuuza sirika kubanga nazo yali aziraba lwaki yalondobayo naga nti wano mujjeeko wano temukwatawo ate zino nasirika ghaira nisiyani teyazirabira kubanga ekitendo ekyokwerabira tikitendebwa na Allah wama kana rabbuka nasiya tulowooza nkono olunaku n'olumuntu omulezi we yeerabira mu Qur'an aya nyingi nga yekakasaako obuteerabira qala fama balu alquruni alula qala ilmuha inda rabbi fi kitabi la yadhillu rabbi wala yansa mu surati Taha nga nabbi Musa alayhi salamu bubeefuka ne Firawuna amubuuza gwe gwani tinze ndi nabbi wa Allah bebiki Allah yani kiyantonda yatonda gwe buli kimu kwe kumubuuza nti fama balu alquruni alula ebyase byayita abantu ababirimu ensi yabawodda ebyo bifan nabbi Musa kwe kumugamba Allah nga batunyumiza eyo irimu yonna Allah agirina wala yansa tasobola kujerabira ebyase byayita nti ebyo byonna bimanyi tayinza kubyo wala yansa ni ayindala owekitiibwa Sheikh Uthaymin rahmatullahi alayhi rahmatan wasa omukugu wakati mu bakugu bamutanga Muhammad bin Salih al-Uthaymini bamuzaala 1929 nafa 21 rahmatullahi alayhi rahmatan wasa bweleegera ku nsonga zino ez'enviiri ezisangibwa ku mubiri gw'omwana Adamu n'atunyonnyola nti zino zebasirika netazikoonako kubanga ziri tuzitegedde zebasirikira sharia netazikoonako ekisinga olungi kuzirekako naddala mu baami ate mu bakyala weziba zisusa asobola okuzijjako ezasirikirwa ng'ezize ku magulu ku mikono mu bakyala kubanga abakyala beetaaga nnyo beauty singa bafunye engeri gyasobola ozijjako nga takosebwa asobola okuzijjako naye ate omwami azireke ku lwaki kullama kathura ashaaru fi rijal dallat ala quwwatihi
omwami bulwabanga alina enviri nyingi ku mubiri gwe kaba kabonero akalaga nti omubiri gulimu amaanyi naddala nga bulaba bamagulumeeru abo bate ezaabwe ziba nyingi ddala abikkula okugulu ngoloza mutwe okugulu kwe omukono ng'ogwo ng'oza alina kuleeta akasanirizo naye nga mukono bukono ekitali nnyo ate ffe mubakaddugala kitono nnyo okusanga abantu nga alina enviri nyingi nnyo mu magulu mu mikono. Kyenjagadde ekyenviiri okulaga nti yalondamu zino ziri haramu tozijjaako, zino ziri wajibu ozirekako ofuna omusango, ate n'obawuzi yasirikira n'atazinyegako, naye tekitegeeza nti yali azerabidde, yali azimanyi. Kati tozibuuza. Hadithi eraga nti okuyitiriza okubuuza kano kali kireeta ate okubula. Wasakata an ashyaa rahmatan lakum ghaira nisyan. Waliwo ebintu ebimu byeyasirika n'atabyogerako nti wajibu oba haramu kubasaasira, teerabira nga ku lwaki singa buli kimu yakiwa ennamula haramu wajibu tuba tutambulira mu seeti bbiri, obulamu babugenda kaluba. Bwotegendereza ogwa mu haramu, buli wogera bwoti haramu natterawo kagaapu akali awo ekyererezi mwosobola okwetaayiza. Olwaleero biki abantu batera okubuuzaamu nga tebikkirizibwa kubuuzibwa? Ennyama. Agenze ku mudaala kugula nnyama, ye bali mukulu amanya go gwana ayagala kumanya amanya atunda mu bbuca. Kyokka nali mu bbuca si yeyasazi, yalowooza ono yali ku bbuca ye mukulu ennyo, kumbe ono naye azijja eri mu meat packers. Kati namala mugamba nti nze Robert, awo ng'avaawo. Tobuuza. Kasi etteeka liba nga lyayita nti ennyama ya wano esalibwa basiraamu, khalas tobuuza, tawakkala ala Allah, toweekaluubiriza. Nabbi sallallahu alaihi wasallam atugamba mu hadithi emu nti halaka almutanatti'un rawahu Muslim. Ne bamubuuza nti bamutanatti'una be baani? N'agamba nti albahath, mu luzungu amuyita researcher, anoonyereza ku kano n'akeetoolola n'akeesibako n'akeetoolola, ayagala kumanya nnyo, nga kyategeeza nti bazikiridde ababuuliriza n'ebitasaana kubuuliriza. Lwaki bazikirira? Bagenda kwekaluubiriza obulamu. Kati waliwo yaŋŋa nti egyo emipiira gy'emmotoka, pikipiki, bugaali, egyo rabba oyo nti bateekamu amasavu g'embizi mugiveeko. Ne mugaaga tutambule tutya mukama wange? Emipiira gyonna oba ogigobye, egya booda, egya mmoroka, egya kagaali, rabba nti mubamu amasavu g'embizi. Esooka embizi batugana kugirya, ekiri haramu kugirya n'okuwangala nayo n'ogirunda. Era kyolaba ogisanze ng'etambula makubo gaayo tokuba. Kitonde kya Allah gireke, sina musango, gireke egende. Naye kati olinga ye alaba nti kati olwokuba nti mulimu amasavu g'embizi mu mipiira gy'ebimotoka bugaali, tutambuze bigere, ne mugamba nti kale kati tukulinde mu kugenda okuziika ewaffe erya Ntonde, tulabe wona otambulawo kilomita zikunukiriza 2, otambula kiki ekyo? Kwekaluubiriza. Ekimwetera okuzikirira kiki? Kwekaluubiriza bulamu. Ebikwatagana n'ennyama, ebikwatagana n'ebyokunywa, neyeesiba ku soda kikagundi, neyeesiba ku kikagundi, neyeesiba ku kikagundi. Esooka ennamula weziri za shariya. Bw'obanga ewalika ekika kya soda ky'otidde ng'okyekengedde oba haramu, kireke. Waliwo ebirala by'oteekengedde nnyo ebyo. Waliwo omuntu yankubira essimu oba yali Denmark ng'agamba nti bw'ogenda mu bbuca ekiso ennyama ebeera wali yonna eya buli kika, akubuuzabuuza ntemewa. Kati jjukira nti oluusi avaawo yatemye ku mbizzi, kati yakikutta akubuuza ntemewa nti ku nte. Ekiso kiri kyennyini kyakola ki? Kyakwasa n'atema eno, ne kali akati kwe batemera kwe bateeka n'eri nga bagitema ateme efuka obufi.
nembuuza nti tewaliyo nva ndala tijeziri tyenyama gireke bwotalya nyama obutuka gireke gwe kenyini ogirabye nti eri mbizi eri nte eno ndiga eno mbuzi kiso kyekimu okuba nti weebiryawo kyokka kyokka kikumala okuba nti okyalidde genda oli enva endala bw'oba owulira nti oyala nnyo okulya ku kanyama gula entambula eyo embuzi etambula ogisale ebukya ziveeko naye bwe kijjanga muno mu nsi eyaffe walillahi alhamdu nga bayawula buchas kizibu okusanga bazigasse era gwa naggomola era nga kimanyikiddwa nti abasazi baba baffe hatta ne bali bennyini abatali basiraamu tayagala kulya nga omusiraamu si yasaze tayagala agansina galya nkaafu era afukulaba bwe balina akabuzi ke bwaka banoonye budala oba yisima ajja akoleki asale akakoko ke kati okubuuliriza kivumirirwa mu busiraamu kubanga kikalubiriza obulamu ate kiyinza okukuleetera okubula abalala bagenda mu qada wal qadar engeri Allah gyagiramu ebintu ne batandika okubuuliza eyo tojja kumalako na qada wal qadar omusajja yawandiikwako nti ajja kufa masasi ku lunaku bwe ruti ate ono agamukuba ku kiyama Allah agenda mubuuza yakiwatta omuntu musolo bigatulula kubanga nga teyamuwandikako okufa masasi tosobola gamukuba abadan niba okulwa tesobola niba baga yagamuwandikako kiba kigeze n'agenda ogamukuba yamuwandiika na buli kimu kakati ate ku kiyama lwaki amuvuna n'okutta ki agenze mu baabul qada wal qadaru eyo tebabuuzaayo ojja bigattagatta mu bwongo nga tebyegattulula olutadde egimu ku miryango emizibu olekabula essaawa n'ogabugaye nti Allahu akbar kati nze onvunaanira ki nga ate biwandiike wagaa nti tetuyinza kukola bitali biwandiike kubanga Allah tebamusurprisinga nti ate Kamadi ani amusse kiba kiwandiike yakiwandiika dda min qabli lkhalqi fi lazman nga tennakutonda bitonde bino byolaba ku nsi ekyo yali yakiwandiika nga gyekiri kati okuwuliza mu qada wal qadaru kubaki obwongo bwaffe bumpi okutegera irimu eyo obwongo bwaffe bumpi okutegera ilimu eyekika ekyo nga bwolaba nti osanga omu kuba asomesa eddiini endala nga bapasita baani naddala bapasita ng'asoma aya Qur'an ng'agivuunula talina bwongo bugitegeera abadan talina bwongo bugitegeera kimwetagisa ebbanga eddene ng'atudde kusoma busoma ebyo byokka byokka alyoka afuna obwongo bugitegeera kankubuuze okusiba omupiira ku kifuba buli omu akisobola naye bw'olaba omuntu ng'akikola wali olabanga ekyangu bakuteekeyo naye ate bw'okiwa tayimu n'okiddiŋŋana n'okyesibako tayimu etuuka n'okikola kati n'oyo bw'atyo bwafaanana eyo Qur'an okufuna obwongo obugitegeera wayo byalina okujja mu bulamu bwe ate akyusa obulamu abeeko gy'abussa asome niye ali ku aya Qur'an yavuunula tasobola bitegeera ye alabanga bitegedde biri mu lusenyi lulala naye ali mu lusenyi lulala nga bwe nkugenda nti tosobola kuteekamu ne bagukuba ne gujja nti oguse ku kifuba oyinza okuwanda omusaayi oba si kyo guba ng'ogutomedde omutayimbwa ne guddayo eri oli lwaki akikola bw'atyo yakiwa tayimu n'akiga ebakikola ne kijja n'akitegeera kati Qur'anul Karim waliwo enneeyisa yokka ey'omwana Adamu ng'obuseego obukaba olasobola kubitegeera emwisamba sobola kubitegeera tibijja mu bwongo just bukaba kubanga ya ntondo ena enneeyisa gy'olina okubaamu
kyavudde tugamba sallallahu alaihi wasallama wa harrama ashyaa rahmatan lakum ghaira nisyan. Allah tabaraka wa taala waliwo byafuula wasakata an ashyaa, waliwo byasirika natayogera kubasaasira naye teyerabira. Fala tabhathu anha, timbinoonyerezaako, tudda okuwuliriza nnyo. Wabula ate abasomi ba irimu batalabatul ilm nga bamasheikh bate bakkirizibwa okubuuza ebyo batategedde n'okunoonyereza ennyo bamasheikh bannaabwe. Naye ate bwe twogamba nti obusiraamu butugamba nti obusiraamu waliwo ebyasirikirwa Allah natabikoonako, tekitegeeza butabuuza, tekitegeeza butabuuza, wabula ekibi kwe kubuuza ennyo n'ebigendererwa byaffe ebyokubuuza. Waliwo abalina ebigendererwa mu kubuuza nga yala kumanya oba naagamba ki ku masala g'olwomukaaga kandabe, ekigendererwa kumanya kigambo kyo naye nga ne bwokola tagenda kyusa. Waliwo abagendera okubuuza alaba obuyigirize bwe bukoma. Kusinda ku Sheikh hadisi ziyampa zaali 8 kandabona nampa mmeka, ampaddemu oyo wa wansi. Waliwo ababuuza nga ne bw'onoosoma aya 10 tagenda kukyusa. Malama biseera ffe twakula tulaba bazadde baffe bakola bwe bati bwe kati osoma ki, ne bw'onoosoma aya 1000 kati tuba kyobuuza. Basahaba ba Nabbi sallallahu alaihi wasallama babuuzanga kuyiga na kukyusa bakutise mu nkola ekyo kye bayize. Ffe omulembe guno ogwaffe tubuuza kusunga na kulaba oyo ayimiridde atya, n'okunyumyamu awo okumala ebiseera nga tutwaliriza obudde. Kibi nnyo okubuuza nga tolina nniya ekyusa. Singa bwe bambuulira kino kyekiri haramu nga nkivaako, oba ngamba kino kikkirizibwa nga ngenda nakyo mu maaso. Naye abasinga kubuuza kusunga na kumanya class na kumanya waliwo byayagala okuyisaawo. Wabula mu hadithi eno Allah tabaraka wa taala atulaga ekigambo ekikulu ennyo, rahmata lakum. Ekisa kye kyatuwa kingi, yatwagala nnyo. Bal umuru, ensonga zonna eza shariya Allah kutusaasira, nebyatufulira wajibu byennyini kutusaasira, nebyafuula haramu kutusaasira. Kubanga buli kiri haramu bulwadde, ate buli kyeyakulagira ekiri wajibu ddagala. Si kusaasira okwo. Lwaki? Yatutonda atumanye ebitulwaza, yatutonda atumanye ebitufuula kuba nti tuli balamu. Akasajja akajapani akakola emmoroka kamanyi nti bino bigitta bino bigiwa obulamu, era tojja kukasinga kugitegeera. Ke kakugamba nti wano bayiwawo mazzi, wano break fluid, wano steering oil, wano nankani, wano gundi. Wali obitabudde, toyinza kubitabula era nebaawo. Wegende wali amafuta oyiweyo amazzi, ewagenda amazzi iwawo petroli okubeserefu, onootunyumiza. Lwaki? Eyagikola agimanyi. Foloza Allah tatumanyi. Ekisa kye kyasukka gye tuli, byonna biri wajibu. Olaba nga tukalubiriza solati subuhi, omuntu azuukuka ya Rabbi otulowe obudde ku makya nakooye nnyo eggulo, akakasira bulowooza okukoba mulamu nnyo. Omuntu asala solati subuhi mujjamu obuwangaazi bwe ayingira 70 myaka 7 ngolooza wa 40 nga kyali stede, naye baganyegenya kubeera mu kikunda. Akakabuguma ako akokumakya kabi, eyatutonda atumanyi kabi ku baami, ate nno ku bakyala kaleeko. Twawukanirawa n'abakyala. Omukyala sisitimu ye buli mwezi yeeyoza, buli mwezi yeenaaza bulungi naye kiliininga neeteeka ebbali. Gwe bw'oli olafuuka mukyala nti tukuwe paadizi naawe. Ffe n'atugamba mugende ku muzikiti musaale akawewo ako, wassubuhi idha tanaffas. Allah akalayira, ndayira n'obudde bwa subuhi lwe bussa mpewo erimu mikisa.
eyo waawo bagita waawu lqasam waawu y'okulayira wasubuhi idha tanaffas nze olubeerera nzijukiza omwoyo gwange neja bannange nti message eri mu Quran tetusobola tugwako kye tugikolako eddagala eri mu Quran tetulina gye tuliraza lijjudde omu obudde bw'okumakya akawewo akabulimu buli ogani gy'olina munda ekeetaaga ekibumba amawugwe omutima akalulwe pancreas nankani nga bwe babyogera bahabalist eyo empewo y'okumakya bigyetaaga kubanga mulimu eddagala eritagambika kyavaga nti Allah rahmatan lakum ekisa kya Allah gye tuli kingi ne byennyini bye yatugamba tukole nga kikkakatako waajibun kusaasira lamanzaani netuuka gubadde jama omuntu kati mwezi mulamba terikomba kulanki ekyo kisa kya Allah kusaasira si lutalo si kibonerezo bya bulamu ogenda mu health ogenda mu ddwaliro mu bya health kwejjanjaba abasawo bagamba nti omwezi gwa lamanzaani ogutambulako ennaku nga 5-6 abalwadde bakendeera ne bwe guba guwedde ennaku nga 20 kuba tebannadda kati bagenda okuyingira mu 22 23 jukira batandise okulya kafunkunaayi nga tandika okudda paka mwaka bwegulikola ki byeyatulagira okukola ebikkakatako kusaasira byeyakugaana okukola ebiri haramu kusaasira amazambi ndwadde ezitagambika kyabula tugamba nti rahmatan lakum kisa kya Allah gye muli wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima yuridu Allahu an yukhaffifa 'ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa Allah kyayagala kiba kimu kukusonyiwa Allah kyabayagala kukusonyiwa mazambi ekisa kyalina kukusonyiwa kyayagala kukenderezaako n'ogeetika ku kiyama nga gazitowa onoosobola okugeetika ku kiyama kati kola ku ibada zino eziri wajibu nga kukendeezeeko tewerabira nti wa khuliqa al-insanu dha'ifa obutondebwa omwanadamu munafu yatondebwa nga munafu obutondebwe binadamu eva munafu omumanyi omu mubatusoka abalongoofu bamusanga atambula yetisa emigugu muno munkwawa mulimu guno ku mukono gukutte ne ku mutwe kuliko abayizi be ne baagala bamusitulireko n'agaana ne bamwesibako n'agaana kati yagenda okulaba nga bamwesibyeko nnyo nga nabo bala bakiswaza yababuuza ekibuuzo kimu ne bamusegulira munansitulirako amazambi gange ku kiyama ne bamugamba nti nedda ssebo kati munviire bwe muba temulisobola kunsitulirako mazambi gange mundeke nga manyiire nga bukyali neyetikka emigugu gye abo bayita salafu salihin si abalagidde munsitulireko wabula asitudde emigugu gye ne bajja naga nti mundeke nsitule manyiire naye ayogera ebyo mumanyi wa irimu hafidhu lquran alimun jalil mumanyi wa irimu kwasi wa quran musomesa wa irimu abagamba mundeke engeri gyemutagenda kunsitulirako mazambi gange kangesitulire alhadithun rawahu addaru qutni rahmatullahi alayhi rahmatan wasia naam Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. What does Islam teach about sujood shukr, prostration of appreciation? What are the benefits of it, and how do we perform it? Does it have any proof from the Prophet sallallahu alaihi wasallam? Sujudu shukuru oluvunama olw'okwebaza abamanyi bateekulula envunama bagamba nti zirina emiteeko 3 abalala bagamba 4 sujudu tilawa oluvunama lw'okusoma Quran
nga bw'osoma nti wasjudu waqtarib n'ovunama, sujudu sahaw oluvunama olw'okwerabira mu ssala nga twerabidde olubaayo wasemba, walikulli sahwin sajidataani fasalliha qabla assalaami wa baadaha qawlan. buli weerabira mu ssala oba olinayo oluvunama olw'okwerabira. ne wajjawo sujudu ssala, oluvunama olw'omusala olumanyikiddwa n'okuba takbiira n'ovaayo, n'okuba takbiira n'oddayo. ne wabeerawo sujudu shukuru, oluvunama olw'okwebaza Allah tabaraka wa taala. oluvunama olw'okwebaza Allah ng'akusuddeko ekyengera ky'obadde tosuubira nga kinene, bajja kuleetera amawulire nga mu bulamu bwo ga ssanyu nnyo, obanga Allah tabaraka wa taala akusimatudde, embeera ebadde egenda okuba enzibu ng'akabenje nojowona, oba badde bakubbye emaali yo yonna, Allah najja kusaasira ne bagwako oba ne balema. ekintu ekiyinza okujja mu bulamu bwo ya imma nga kirimu essanyu ery'amaanyi, oba nga kibadde kigenda kukuba ewabi. mu kwebaza Allah tabaraka wa taala amanyi tulaga nti okka wansi newebaza Allah tekuliko wuzu, tekuliko kibula, tekuliko kusatula awura nti ate mbadde mu mpale nnyimpi kasooke nnoonye ekkanzu yange, oba mbadde sambadde saati waggulu musooke mumpeze ku saati, kabusi wansi nossa ebiyungo byonna musanvu ku ttaka, newebaza Allah tabaraka wa taala okusimatula oba okusula ku kyengera ekifaanagana nga ekyo. wa barakallahu fikum. katumala okwazina inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. hayya 'ala as-salah, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala al-falah, hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. ekikolagana ne sujudu sahawu, sujudu shukuru, agala okweyongera ku bigambo ebyo genda mu kitabo kibayita mukhtasaru fiqh al-islami li Dr. Tuwaijir, kya mujalladu gumu, kirungi nnyo. Sheikh yakiwandika nga kiri mu brief, naye yaleeta ensonga nyingi ate nga yakifunza naye mu kugaziwa yakigaziya nnyo mu bufunda omwo mulimu ensonga nyingi. ogendeko ne mu al-mulakhas al-fiqh li Dr. Fawzan hafidhahu llahu tabaraka wa taala. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okujjako obusuubuzi mulimu ki gwensobola okukola nga Allah yagulagira era nga guleeta amagoba? Hadithi ewedde twasoma Muadh bin Jabal bwe yajja mu maaso ga Nabbi gunaningiza ejjana ne gunneesambisa omuliro. Naye ffe tubuuza byaki? Twakyogerera mabega nti ate ffe ab'omulembe guno tubuuza bizinesi wabwe nkola ki wenfunira. Ate nno oluusi nga betubuuza nabo tebamanyi bizinesi. Omwalimu abakuyoleke bamubuuza ebya medicine, ne bamubuuza politics, ne bamubuuza ebyabwe economy nga situbimanyi. Mukama waffe sallallahu alaihi wasallam yakola emirimu esatu. Yasooka kulunda, nava mu kulunda n'asuubula, n'asimbyayo da'wa. Yafa akola da'wa sallallahu alaihi wasallam. Era emirimu egyesatu gye yakola gye kikyasinza okuba mu baraka.
obulunzi, obusuubuzi n'okuba nti oweereza eddiini. Sinza kugamba nti ng'ogyeko agaye obusuubuzi, simanyi omulimu omulala gwe nja kulimba, nange sigimanyi, sikolangako ku mulimu n'ogumu sisuubulangako, sirundangako, ndi mu daawa. Oluusi ekibuzo ng'ekyo kiba kisaana bali mu bizinesi, abamanyi abakoze ku bizinesi esukka muimu, abali mu field eyo. Nkugambye batubuuza n'ebya medical, n'omuga ekyo nga kiba kitugenze mu ddwaliro nga kyabasawo bazungu, naye akibuuza ate muwalimu. Kati n'ogaa nti Rabbi kino kitandikirewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waliwo mulirwana wange si musiraamu, naye yambuuza nti lwaki ffe mu busiraamu omukyala takulembera mu swala, era ye akiraba nga ffe abasosola abakyala. Kati nze mwanukula ntya? Omukisa gw'alina bw'aba musomi wa ddiini yaabwe mwasoma, togenda kumenyeka naye. Ojja mugamba akufunye babayita mutume oba bannabbi nabo, oba nabo bayita bannabbi. Mubuuze Yakobo, Yokaana, kubanga balina Yakubu, Yusufu, Yunusu, Ibrahimu, bonna bannabbi babalina mu bitabo byabwe. Gwe muganda akulegeyo omu nga mukyala oba babiri. Egyo emirimu gya kisajja, emirimu gy'okulembera eddiini n'okuweereza eddiini mu layini ez'amaanyi ennyo. Bami abakyala bye balabiseeko mu kuweereza eddiini, era tasukka mu bakyala banne wakoma, naye tajja kujja mu maaso. Waliwo omusajja omu yalaga risaaki eyo eraga nti eddiini y'obusiraamu eri waggulu nnyo, naye nga si musiraamu. Natuuka n'ogamba ne Amerika yennyini tekulemberwangako omukyala, tekinalabikako mu byafaayo byayo nti omukyala pulezidenti, tekinalabikako. Kakati nga yalaga nti ate Amerika kikulu nnyo kwe tulina okoppa ennyo, so nga ate tulina koppa abo balina koppa busiraamu, kubanga Allah tugamba nti wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnaasi. Nabafuula ekibiina ekyowakati nga kyakulabirwako, abasigadde bonna balabira ku mmwe. Kuntum khayra umma, n'ekibiina ekirungi, ukhrijat linnaasi, ekyagibwayo abantu bakirabireko, balina kulabira ku ffe. Kakati ekyo kyaga nti lwaki omukyala takulembera mu ssala, ebimu okubitegeera alina kusooka kutula shahada, naaba nga ajja kubitegeera. Eddiini yaffe bwetyo bweragira, eddiini yaffe bwetyo bweragira. Nawe osobola omubuuza nti kati gwe osobola okuva eno ofuuka faaza, kubanga ate eddiini z'abakatuliki n'abaprotesitanti bakyagezezaako okukuuma ebitiibwa bya bannaddiini baabwe. Eyaffe ey'abasiraamu n'eyabalokole ze zikyalimu omuzannyo. Omuntu ava eri buvi neyeyita seeka, oli neava eri neyeyita pasita, naye ngaebabegako abadde akuba bagagamba obwegati, yekyusa bwekyusa bwati, nakuba bwekibaati, nakola ssente empya n'enkadde. Naye nga weyita faaza mbali abasajja, ng'ojja weyita faaza, saabeesikoopi, bayinza okusaba empapula zonna ez'obuyigiriza otuuka ku leve eyo, era bakugjayo. Bakyagezezaako okukuma ebitiibwa ebyo. Nolidde ffe tukyataddimu omuzannyo mungi. Gwe nga bw'oli awo nga wakumimu ogutaaka, ozogandiza ndiseka kasimu, ng'oteekawo kakeedi awo emikeeka ebiri, abantu nga bajja ng'otusaaza ng'oga musule ssente, nga tusuula nga abaana bafuna amata, nga tweyongerayo. Naye balisewo newobeerawo bakuyiggayo, sooka oleete empapula z'obuyigirize tulabe watuuka otya ku basaba Lincoln, leeta empapula titeziriiwo. Naye zino ezaffe ebbiri zino mukyalimu kalunsambulira mungi. Omulenzi ng'ava eri nasomera Saudi Arabia, ng'akuŋŋanya eddunia ng'agisomereddwa, ng'agibba emmaali yonna, bwe bategeerera nti bujja ababba bubbi nga ssente zabakozeemu obukozi. Akati
ensonga yakwegendereza nnyo. Sheikh Alban yafa 99, Ibn Baz yafa 99, 1999 bafa mwaka gumu. Baleka batutungidde ensonga 5 olwokuba nti omulyango gwayirimu n'ogwokukola da'awa gwagaziwa. Buli ava gyava nti nze kola da'awa, buli ava gyava nze kola da'awa. Kati ku mulembe guno olina okwegendereza. Ku lwaki n'abafere bekwekomo ate nogamba tojja kukola da'awa gwe gwani oŋŋaana. Nateekawo ne batuwa ensonga 5. Omuntu yenna wajja okukola da'awa gye tuli tumutundireko ebintu ebi 5 byonna bibeerako tiiki, muleke era mugoberere era muyigeko yirimu. Bwe kibaako ekigaanya okufuna tiiki muveeko nga byonna ekisookera ddala yirimu ayagisomawa. Ku lwaki teri alina yirimu okuggyako ng'alina kyeyini yagisoma ku gundi yagisoma ku gundi yagijja ku gundi. So si muntu kuva from nowhere najja natandikaawo. Juzi tubadde tuli naye wali mu kukuba emyeso, kati yafuuse ataani sheeki. Irimu osebo tubuulire wagisoma wa oba ekyokuli yagisoma kwani? Ayinza okuba tiyagenda mu zi university naye yagisoma kwani? Olaba ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam alina kyeyini. Allah atugamba nti allamahu shadidul quwa. Oyo munnama abasomesa irimu yayigirizibwa ekitonde ekigumu kirimaanyi. Allamahu shadidul quwa. Malaika Jibrilu yamusomesa irimu. Jibrilu ajijja wani wa Allah kyeyini. Naye tuba n'omuvubuka ng'akutte ensi yonna ku TV mpapula z'amawulire nga talina kyeyini. Yava buveeri n'agwawo bugwe papa ng'atuuza edduniya nno ssebo. Era mutambula omwaka gumu 2 3 mweno tuka mu gwokuna nga emmotoka agikuba ekigo. Irimu yagisomako. Allah tabaraka wa taala yasetinga obulamu bw'ensi, buli mirembe egijja giba n'ebyajo. Guno omulembe kati okusoma irimu oteekeddwa okuyingira class. Babi Huraira tebabirina, gwali omulembe gwabwe. Batula butuzi nga bwetudde wano mu masjidi. Nimuvaamu sheekhe nga kakongoliro. Kati ate gino ejaffe n'agikola girimu ensoma erifomo. Kati agenze mu thaniya idadi, agenze mu thalitha idadi, n'obeera omu mwaka mulamba agenze mu awalu thanawi. Emirembe gye yali ekyuka. Bali bawandikanga irimu ku maliba, ffe ogula bitabo. Mulembe guno mulala irimu yagisomawo, ekyokuli yagisoma kwani, ekyokusatu Allahu akbar walillahi alhamdu. Tumutunuulira salbiyat ne ijabiyat. Mu umma inamu advantages oba disadvantages. Salbiyat is disadvantages, ijabiyat is advantage. Kubanga omuntu okutandika okutusomesa batatavudde awo. Jazayita aleese obuvuyo, yaliko mu muzikiti gw'Egindi ne balwana. Yaliko mu muzikiti gw'Egundi n'abatabula. Yaliko mu muzikiti gw'Egundi n'abbamuka omusajja awo ne bamugoba emisinde n'addukayo n'ebintu yabireka mu muzigo. Bwe yaleese buvuyo mu umma. Buvuyo eyo nayo nsonga nti yaliko mu masjidi y'Egindi yasanga timuli jama bulungi n'agyorganizinga ne bateekamu darasa batukagana bali basala bato 8 ne bagenda mu 2 masjidi ne batandika gisiiga langi ne bagigaziya nti agasiza umma. So salito buvuyo. Namba 4 tumutunulira ayina nashaa n'ekifo we yakulira nayo nsonga. Ekifo we yakulira nayo nsonga. Ebyo nno byogerwa Ibn Bazi ne Sheikh Albani. Weyiti yaabwe emanyikiddwa mu umma. talaqatuhuma al-umma bilqabul. Umma yonna yabata newanika nti abasajja Allah yabaggulirawo mu irimu. Ekifo kyennyini omuntu yakulira kimatalinga mukafunda mukatanga bano bali amayirungi bali balaga banywa mwenge
bano baga mipiira ne bavunula firimu ne bakuba matatu eno jimu ya boxing awo wakulidda ogenda kujjamu muntu kyoyo kubanga abo bonna betwogeddeko tekuli alina mpisa n'ogwo omuli w'amayirungi alina empisa oba vunula firimu omutamiivu atandika okwogera ebigambo bimugira mukama byakola ki era kyovula abatusooka balongoofu bwe yakimanyanga nti omwana nga njagala abeere muwalimu ng'amutwala waka wa muwalimu wasula ku lwaki n'ekifo wakulidde kimatalinga akule ng'alabye enneeyisa entuufu Imamu Shafi yakulira amaka ga Imamu Malik bamuleetera ali 11 Shafi nga alina emyaka 11 atuuka ewa Imamu Malik ng'ali mu 60 plus nga katobwe kati ne bakateeka ng'asula nako mu maka ge ayige irimu si yokka nenneeyisa n'omukyala nenneeyisa n'abaliraanwa nenneeyisa n'abaana bo boozadde so si kuteeka muno aya za Kurani na hadiisi nga bino by'omukatanga ebisigadde bya muki mukatanga mukafunda mukimumbaasa ekyokutaano aqidatuhu enzikiriza ye ayinza okuba omushiya natuleetera enzikiriza z'ekishiya ebyo byonna olina obyetegereza kumusomesawo tekirimu bwa haramu kubimubuuza era si zambi nti owange oyagala tusomesa irimu naye twagala kumanya abcd si musango ebyo bintu ebyo ebitaano aqida y'enzikiriza yayinza okuba mukadiyani bwomala obitegeera ni byonna nga biriko tiiki musomeeko bwekubaako kamu ne bakasala noonya omulala kubanga ebyo byonna byonna misingi gya kusoma irimu wabarakallahu fikum sembayo Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam told Uzaifa bin Yaman that the death of Sahaba Umar radhiyallahu anhu will be an open fitna resulting into the killing of the Ummah. What impact did this have? Owekitiibwa sallallahu alaihi wasallam yagamba Muadh bin Jabal yagamba Hudhaifata bin al-Yaman nti okufa kwa Umaru kyekisumuluzo ekigenda okugulawo fitina mu umma muno. Impact kitegeeza ki? Kyali kitegeeza ki? Ansa sigimanyi, ekibuzo simanyi ansa yakyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Uwedemu bampadde obulala wano. Dingiri yalugo. Yampadde obulala wano simanyi obwe buweddemu oba. Tiba sibo ne solote. Why? Bagadde tumale bumazi. Tumuteera endabire ddala. Bane siri inginiya mulungi watu nayo inginiya. That's it wait. Wali na jika nika kateke mu bwando obulala. Nda jayo gerenga tekuru.